okwaniriza ku Bukedde TV. Wow. Sooka bakubuuzeeko beeyanjulire bayinza okugamba nimbi amanyago. Malamusizza nnyo mwenna abandaba ku Bukedde TV. Amanya gange nze musawo Helen Bigi nga nva ku Bigi Herbal Clinic e Kajjansi. Bigi tulina branch e Kajjansi eri kyemmanga ya poliisi ey'e Kajjansi. Ate tulina ne branch yaffe ya Bigi ey'eddwaliro eri Masaka mu Nnyendo ekyemmanga ya petrol station gye bayita Shero Kitove ey'omu Nnyendo. Olunaku lwa leero tulina ensonga nkulu nnyo gye tugenda okwogerako ate yanjawulo nnyo okuva ku bino ebya bulijjo. Tugenda kwogera ku nsonga ekwata ku kulumika. Okulumika naye ate okulumika kuno wadde mumanyi kuli okukadde kuno okulumika kupya kulongooseemu kulungi nnyo. Kyekindesezza musawo Helen Bigi akunnyonnyole kubanga yakukuukamu nnyo. Musawo okulumika kuno kyeki? Okulumika ng'omulungi adaba ku Bukedde TV kwe kujjamu obulwadde buba bukuŋŋanidde. Enzijjanji kino ekigambo kulumika kigambo kikadde nnyo. Bajjajjaffe dda baalumikanga endwadde ne ziwona. Weewaabwe baakozesanga mayembe ga nte, obugiraasi, oluusi ne basalawo ne basikamu obulumi. Kati ffe ku Bigi kye twakola twagamba enzijjanjabi eno nga nayo ya kinnansi nga yeerabirwa. Ne nteekamu engatto ne ngenda ne mbisoma. So ngamba okulumika gwe mu luzungu ayagala ogenda ku Google teekako nti acupuncture kwe kulumika. Acupuncture? Yes. Acupuncture bujjanjabi bukadde nnyo. Ensi endala nga ze nalaba South Korea ne China baasigala nga bakyabukozesa. So mu acupuncture muno bwe tuba tujjanjaba oba mu nzijjanjabi n'ey'okulumika mukulu weraga tukozesa obuyiso bayita acupuncture needles. Obuyiso obwo butono nnyo busirikitu bulinga buwuzi tebuluma kubanga nzijjanjaba nayo yaki yakinnansi. So tukozesa obuyiso mu kulumika tubuteeka obulwadde buba bukuŋŋanidde. Bwe luba lubuto tubukozesa okujjanjaba endwadde ziri mu lubuto nga bw'olaba ku TV awo. Kati we tubuteeka ku lubuto olwa wansi w'ekkundi ezo endwadde zibeerere wansi w'ekkundi ng'omuli prostate ng'egaziye, omwami teyeesobola, afuuyisa kumukumu, waba mukyala era situla endwadde ez'omu lubuto omuli ebizimba, enseke, infections ezitawona ziri on and off, ulcers, we ziba ndwadde zikwatagana mu lubuto acupuncture needles tuziteeka mu lubuto. Awo wootegerera wawosa obuyiso buno. So we tuba tujjanjabisa obuyiso buno tuteeka awali obulwadde ne tubujjamu. So obuyiso bwa buyita acupuncture needles nga bw'obulabye awo tebuluma. Lwaki bulungi nnyo? Lwaki bulungi nnyo? Bulungi nnyo. Bulungi nnyo kubanga nakafuna abantu nga babiri banga bannanga obuyiso bulungi bannanga obuyiso bulungi. Lwaki bulungi nnyo? Mukulabika mukuwonya. Mu kujjanjaba lwaki enzijjanjaba eyo nnungi nnyo? Kye nasalawo ogenda okuyiga acupuncture kinyambako okulabika nti we mba nzijjanjaba omulwadde asambyako okuwona. Buddusa mangu omusaayi, busikamu mangu obulumi, ate budistroyinga mangu obuwuka obuba bukulya. So bunyambako okusambyako nti we mba nzijjanjaba omulwadde gwe nandijjanjabidde emyezi 3 kiyinza okunyamba nti nemujjanjabira wiiki 2 oba omwezi. Ku ndwadde zonna osobola okubukozesa oba ndwadde zimu? Ku ndwadde zonna mbukozesa. Ku ndwadde zonna ng'endwadde za stroke, abantu amagumba, bano bannaavu zinnuma, okuzaala kufuuse okuzaala kuganye, amaaso, okwerabira. So bwe njogera ku maaso kansimbewo akati katono kuba nagambye tuteeka awali obulumi. Kati oyinza okuba nga waliwo nga omuntu alina ensenke ku maaso naga agenda bunteeka ku munye. Bwe gaba amaaso obuyiso obwo tubuteeka waggulu w'ebisige. Wano waggulu w'ebisige wano. Kifu ku maaso obutalaba bulungi naye tetuteeka ku munye. Ne parts endala tuteeka wali bulumi okuggyako ebitundu ebirala eby'ensonyi awo tetuteekawo. Eriyo okulumika okulala okuggyako okutaliko kwa buyiso? Yes, okulumika okulala weekuli okutali kwa buyiso. Kwa bwe tumala okuteekako obuyiso awali points katugambe mugongo gwe gubadde kuluma. Tuteeka omugongo ne tusimba wonna wabadde wakuluma
then mu kulumika muno mulimu ne package gye tuyita capping. Mu Luganda gye bayitanga okuwuubira. Ng'oddira wali obulumi wennyini n'obuwuzikawo ejjembe ly'ente n'osika. Kati okuwuubira okuliwo kati kwe bayita capping. Capping tuteeka obulumi we bukuŋŋaanidde oguba mugongo ne tuteekawo eddagala ne tukoleeza akaliro nga bw'olabaawo ne tuvuunikawo capping glass. Ewagiyita glass capping. Neenunamu obwo obulumi bwali bukuŋŋaanidde awo ku mugongo wansi nga ye patient agamba wano we wanzitta. Kati kwe bayita okukappinga. Okuwuubira. Okuwuubira weewaawo. Bwe tutyo we tukappinga oba we tuwuubira ng'obuyiso kwe buli. We tumala olwo tujjanjabisa buyiso omugongo gwe gukuluma. Simanyi oba gwaseseetuka oba gweweta kati simanyi kuba kiyinza kwogera kyali kiruma muntu oyo naye nga kimanyi nti mugongo gwali gumuluma okuva wansi akabina we kakoma paka ku mugongo. We tumala ng'obuyiso tubuggyako kamu ku kamu nga bw'olabaawo era tebuluma. Singa bubadde buluma omuntu oyo yandibadde yeenyeenya obanga alwanagana obanga alwana obanga akaaba oba kye naye kubanga nze njogeddeko n'abantu bangi ab'enjawulo tebuluma bangamba tebuluma. Kati tumala okuggyako obuyiso obwo ku mugongo twakapinze dde obulumi tubugyemu oba tubukendezeza awo nga tukukola masaji. Tukozesa amayinja agabuguma tuganyika mu ddagala. Lwaki okozesa agabuguma musawo? Mba njagala agabuguma gano ga relaxing emisuwa. Ate nagwe omuntu wabeera n'obulumi n'ateekako ekintu ekibuguma obulumi buno bukendera oba buvaamu. So tugateeka mu ddagala ne tukola masaji. Era omuntu gwe tukola gundi eyo acupuncture therapy yonna weggwerako okuli obuyiso obugiraasi ne masaji. Bava wagamba bannange mwebale. Waliwo abamanyi okuŋŋamba mulina magiki wano. Naye nze nno munnange bagamba bangi nnyo baganye tebuluma. Naye era nkakasa nti ati tebuluma. Oyagala kakasa otya? Nkuteekeko nga kamu kasi kamu obulumi mu mubiri. Ku mukono guno kuba mulimu obulumi njagala oteeke. Nesize olaba oguteekayo namu. Okulweraga kankuteekeko akayiso. Oleme gamba kubanga sikulabangako ng'ozze nkujjanjaba kirabika gwe tonnatandika kulwalalwala. Andaba ku Bukedde TV zino za puncture needles we wasireese mu boxi ngera mu paketi obuyiso bufaanana bwe buti. Tebuluma nkulweraga weebali nnyo. Omulala yandigambye nedda bambi temukanteekako. Kati tubuteekako bwe tuti okiraba kakulumye. Tekanumye. Abasinga tumala obubateekako ne bagamba mbadde manyi tonnaba obumaze. Kati kalekeeko kamalamu eddakiika 15. Kati awo wetukatadde tugiyita gundi stomach 36 kati kali kununamu obutwa bwonna mu mubiri n'obulumi obwandibadde ku sayidi eno. Naye mukulu weraga we tuba tujjanjabisa acupuncture tuyina sente omubiri balongo yingi ne kyanga nakato ne babiri kati ne sayidi erima nina ate okuteeka kati olina okuteekako n'eno era ku gundi y'emu kale kasita tebuluma si kyekyo tebuluma. Andaba ku Bukedde TV ne acupuncture we wambadde nnyo okusooka okuyisaawo ejjamiro n'okuzibukula obususu webale nnyo Mr. Weraga kubona kiraze nti tebuluma bukuluma. Tebuluma. Kati abulaba ku Bukedde TV agamba Weraga leero bamusse babuliro babukuluma. Nedda okuluma bo tebuluma. Nange mbadde ngamba babuluma kubanga nfunye abantu babiri bagala tebuluma nenjagala nange mmanyi babuluma naye tebuluma kituufu. Just kyoli waaba akulaba agamba obambi ng'alabye ng'ali bubi nnyo. So tujjanjabisa obuyiso bulekeeko nja kubuggyako. Musawo ate bwe mba nina omutwe nga gunnuma nnyo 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 era osobola okunzijanjaba nga okozesa obuyiso buno? Njagala nnyo abantu abalumwa emitwe kuba nange ekyantwala okuyiga kupankisha mutwe gwali gunnuma. Migraine nga guganye okuwona nga nkoze buli kimu ne ngamba ebyange biganye ne bino mbikozesezza nkoye kate kangendeko banzijanjabe abalala. So banzijanjaba nempona nensikirizibwa nange ne ngamba olaba guno mutwe gunyi nange kambisome kasita nange ki ndi mujjanjabe. So guba mutwe obuyisera nga we nagameti tuteeka wali bulwadde toyinza kaaba mutwe ate ne tubuteeka ku lubuto. Era tuteeka ku mutwe bali nga bw'olaba omuntu oyo bali
ne tusobola okureliizinga oxygen amala n'omusaayi gukugende ku mutwe. Otuwe twatujanjabisa kipankcha ku mutwe mukulu weraga ku mutwe tusobola okujjanjabisa omutwe oguluma sayinasi omuntu nga yeerabiralabira nnyo omuntu nga teyeebaka awo wonna wonna ku mutwe n'okwerabira nabwo bulwadde okwerabira obuteebaka waliwo abantu abanyiiganyiga mangu nnyo akataliimu esimu agikasusa eri era tusobola okukozesa obuyisa obwo so nga bwolaba awo tebuluma bwetu tube tujjanjabisa obuyisa ku nsonga ezikwatagana n'omutwe naawe oli bujulizi bumala nti tebukulumye naawe ndaba ku Bukedde TV bino bituufu nti tujjanjabisa obuyisa obw'ekichina bayita kipankcha needles tebuluma ate nga buyamba okujjanjaba. Kakati musawo bw'oba onzijanjabisa obuyisa buno kati ate okozesa ddi habo oba omala kujjanjaba no simukozesaawo omukozesa obuyisa obutuyambako okusambyako oba okugyamu obulwadde kwegamba therapy neyamba okujjanjaba n'okuwona naye era tumala ne tukwerako ne habo mukulu weraga nga tetunagenda ku habo kuba weewaawo eddagala lyetujjanjabisa ku bigi tulina n'enzijanjaba empya mbagambya kipankcha obujjanjabi bwadda nga ffenna bali ku nsi tetunabeerawo naye waliwo enzijanjabisa empya ey'omuliro fire therapy kyeki kyongera okukinyonnyola bulungi nnyo akitegeere fire therapy eki kibuzo kirungi nnyo gwasobola okgenda ku Google osobola okuteekako asobola okgenda ku website yaffe oba ku YouTube osobola okuloginga in bujjanjabi bukyali bupya bwakujjanjabisa muliro kubanga ebbugumu tusobola dikozesa nga eddagala edda nze manyi nakulira mu kyalo nga oba olina ekikuluma bagamba linnya ku jjinja eryokya teekawo akanyirikisi mubikkire muki yeeyoteze bwe bityo ebbugumu tusobola dikozesa ki okwejjanjabisa okweyoteza okumanyi era oba wejjanjabisa ki na bbugumu kakati abatusingako katono nabo baayiye engeri gye basobola okujjanjabisa ebbugumu omuntu n'avaamu ki obulwadde obw'obulumi so yeyo fire therapy tujjanjabisa muliro ogujjanjabisa otya musawo ngujjanjabisa bwe nti nga bwe nagambye nti zino therapy zikyali mpya luba lubuto ng'endwadde ziri mu lubuto tusobola okukozesa fire therapy bayithe okujjanjaba endwadde zonna omulundi gumu katugabe mwami weeragazuze ku bigi gwalina ulcers gwalina ekizibu ky'okuzibikira gwateesobola ng'omusajja tukozesa opportunity emu ti fire therapy tuyiwako eddagala ne tudolinga dragon ne tukujjanjaba lumu ndeese ekizibu kyange kimu naye nonzijanjaba ebirala bingi ekyo nga kirungi omuliro ogwo tusobola oguyusaako direct ku lubuto obanga stage eri acute ng'oyiseewo nga bwolaba bwenkola tegwokya naye nga ddagala lyeryaka so gwali awo togezaako okukwata peteroli oba mafuta okole kyenkola kino nkugambye nabisoma busumi ebbanga ddene erisukka mu myaka 7 naye nga tegwokya so tova eri kuva eri nogamba nabirabye nange kati n'abaana bato mbeegayiridde mukule musome nnyo mujja kubiyiga so olaba wetujjanjabisa omuliro then bwojja ku bigi ng'ogamba nga mbitidde obanga obulwadde ndaba si bwamanyi so okusooka ne kuteekako tawulo eddagala ne tuliwa kuli ne tulyoka tukumako omuliro musawo kyongera okukikkatiriza ddi lwenteekako tawulo ne lwe siteekako tawulo ekyo kiriiza omusawo nze nsobola okukirisalawo kisinzira engeri gy'onyinnyonnyoddemu obulwadde bukuluma butya amaanyi genkana kiso nze nsalawo nti ngenda kuteekako direct oba tawulo naye nga byonna gye tukomekereza kuba kuwona direct fire oyo kati olaba oyo yalina gawutu ng'alina obulumi mu bukongo buli n'ekigere ekisajja kyetwakola ne tuteeka omuliro ogwo gulikwakira ku suwaani gubuguma akabugumu akamala akatayokya muntu kati ngukwatamu oba omu ku basawo bange waliwo 2-3 abali trained ne tuyisaawo ne tumasaaginga bwe tukumasaaginga n'akabugumu ako ak'omuliro kiyamba nti abagawuti abasinga uric acid aba yakuŋŋanirawo avaamu
obulumi tubujjamu emiswa ne tugirelaxinga n'okakkana. So tusooka kuteekako buyiso kuba gawutu naye ne tukola n'ekyo kikuyambako nti asidi abadde akuŋŋanya avaamu osobola okujjanjaba byombi byanjawulo okozesa obuyiso okozesa n'omuliro. Of course tukozesa byombi. So kisinziira waliwo we tutateekako muliro. Abantu tutateekako muliro bwe tutajjanjabisa muliro be balwadde ba pressure, abalwadde ba sukaali, abakyala abali mu nsonga ne abalwadde ba sukaali, pressure, abakyala abali mu nsonga n'abali embuto. Lwaki? Abalina pressure ne sukaali abamu balaba omuliro guno pressure ne sukaali ayinza okulinnya. Naye ab'embuto embuto zaffe zisobola okuvaamu. Naye abakyala abali mu kasanvu bayinza obutavaamu. So n'endwadde endala zonna omuliro kitegeeza omusawo omulwadde ateekeddwa obutalimba oba musooka kubakebera okumanya? Tubabuuza. Ayinza obutamanya naye tubabuuza. So ekirungi ky'okujjanjabisa acupuncture ne fire therapy mukulu weraga bw'ojja ku bigi ngenda kugereza ku gwe kuba gwe gwendaba. Gwaluma omutwe, gwalina ulcers, omugongo gukuluma, kamunguluze, gwalina naavu ekuluma, okozesa opportunity eno n'olumikwa lumu. Era nsaba omulwadde asubira okujja ku bigi nti bw'oba ozze byonna byogere lumu kuba engeri gye tuteekako obuyiso buno points ne fire therapy tukyasobola okukozesa tekinologi y'emu ne tukujjanjaba omulundi gumu. Waawo. Ogambye nti nno n'omuliro ogwo gumubeeramu eddagala. Dakiika mmeka? Mukuliko eyo okuva mu kuwummulako tuli ne musawo Helen Bigi owa Bigi Herbal Clinic e Kajjansi aleese ennumika ey'ekika ekyawaggulu ennongooseemu eteri eri eyaffe ey'obujjajja gye twamanyanga eno akozesa muliro akozesa buyiso. Mwettu nange tebuluma nange nkyabulina tebuluma. Njabujjako. Musawo njagala twogere ku mu kulumika kuno mubeeramu eddagala ly'okozesa. Eddagala olijjawa? Era nalyo olijja Korea ne China? Ntudde nga nzijanjaba abantu nga mbajjanjabisa ensijanjabe neya habo mu bujjanjabi mazeemu emyaka 26 ng'eddagala tulyejjira muno kati tulyerimira. Eddagala ndyerimira mu nnimiro. Wemala odyerimira nendyeyanikira nendyetegekera nendifumba nendituusa ku ddwaliro. Tulina ennimiro y'eddagala. Yeyo ennimiro. Mulimamu eddagala erya buli kika? Tulimamu ennimiro eddagala lya buli kika. Oyo yali kutukumu Gotkola bw'ayagala okunoonyereza ku Gotkola ayamba nnyo ku bantu abeera biralabira abalumwa ennyingo n'ebitundu bire. Mukulu weraga lumu nakulambuzako ku nnimiro mabegako ennimiro eyo ekyaliyo. Nja kusaba ofuna olunaku okomewo otukyaliro olabe bwe tutuuse. Ojjukira? Nabiterekera ddala. Kwegamba omusawo omutuufu ateekeddwa okulima. Ekyo kyaliwo emyaka nga 10 emabega. Ateekeddwa okulima eddagala ennaku zino. Asobola. Kirimu saayansi yenna okulima eddagala kati ennaku zino oba? Okay, kyandiba kiyinza okuyambako kati nga nze kye nalaba kubanga bwe nnima eddagala manyi ddi lwe ndinogayo kuba eddagala erisinga ndinoga terinamulisa ng'emigaso gikyalimu. Ndinoga ssaawa mmeka? Kwakati gwoba olindeetedde simanyi wali kunguddeyo ssaawa mmeka. Waliwo obudde bw'onogeramu eddagala nga likuŋŋanyiza amaanyi gonna. Wali olabyeko kagundi akawunya ekiro. Kano ka rose. Kati ekiro kyo bwe kafuna amaanyi gaako. Kati sikanoga mutundu. Ati kati nsalawo ndyerimire kuba nze mmanyi nti lino bali harvestinga kusaawa bw'okumakya bali kuŋŋanyiza amaanyi mangi. Emisana liba lisaasaanye okuba linoonya kyakulya mu ttaka liri ku musana. So kyenva ndyerimira then ennyanika yaalyo nze manyi bwe ndyanika kuba ndyanika mu solar dryer. Kati gwe supply oba gwe gwenguzeko mu katale mba sikakasa walyanika wa. Wendyanika mu solar dryer. Abasawo abamu gye bakola. Okay, wendyanika mu solar dryer manya nti emigaso gy'eddagala gyonna mweriri terifuumuse. Then manyi
ndipaakinga ddi wemba ndyefumbidde kuba eddagala wemba ndipaakinga ku 40 degrees siripaakinga nga lyokya nnyo nga liwoze nnyo emigaso nga gikyalimu nga terinaleeta ki kwononeka so bulaba eddagala ddyoka okuba ndyekolera neweziba erirongoosa olususu nebibeera buno busipule nebibeera buki era bino byekolera ne sanitizer nzikola n'ebizigo nja kukusaba mukulu weraga nga n'abakutulaba bananjulira nti gwatajja tulambula ofune olunaku ojje ennimiro gye tulabye twagiraba myaka 10 emabega ojje oddemu otulambule olabe ne factory kyekijja okusinga so eddagala tulyerimira tufuna ba outgrowers niwayinza okuba nga waliwo omuntu agamba nina ennimiro lyange singa musawo ojja nenkuyigiriza nenkuwendokwa n'olima n'oleeta nenkugulako naye nsooka kuyigiriza ti lino lyotutte likula mu ntobazi lino lyokutte likula buli wamu naye olinoga limulisiza oba bwe bityo so mwabaagala okulima eddagala saba munkubireko njabba wendokwa then mbabuulire nti nobwolireeta nga mutindo bwe guti sente bweziki kati ogenda okulima ng'omanyi ki kyogenda okufunamu wetuvaawo eddagala eryo lyali gundi minti ayamba nnyo kusenyiga omutwe oguluma biki so abamu babikolamu ne swingigamu ono gebayitaani ennimiro eyo nene nnyo era okugirambula kyetaaga ngaoli fiiti bulungi so ebyennimiro byebyo eddagala tulyerimira then ng'ogyeko eryo ne tulyefumbira ne tulireeta ku ddwaliro ebintu bye tukozesa ebitali byaffe bye bino obuyiso n'omuliro kuba eddagala ery'omuliro tulijja mu nsi ezitali zaffe naye nga ezimu ku ndwadde zetujjanjaba oyogedde ku bizigo ku bigi tulina bigi body cream eno ejjako enkanyanya ku lususu anti aging tulina ebizigo obyo birungi nnyo bya sente ntono nnyo 2,000 gyokka buli alina 2,000 jangu biguleko olabe bwe binakolera bya sente ntono nnyo ng'ate birungi nnyo bisala emyaka tulina ebyanamakula ebyebiguuna nsundo buwere abalongo olwa vitiligo omuntu nga abalongo bamwokyeza ebyo byonna ebya skin ku bigi weebiri then ezimu ku ndwadde zetujjanjabisa acupuncture ng'omulungi andaba ku Bukedde TV ennyingo eza buli kika mugongo magulu acupuncture ne fire therapy ne tukuberako eddagala obutazaala oba mwami oba mukyala abakyala buli omu alina ensonga ze abamu bizimba abamu nseke abamu hormonal imbalance abamu UTIs omubiri gwabwe gwafuuka gwa busagwa awo tukozesa acupuncture ne fire therapy bwe buyiso buli bwe walabye n'omuliro tubiteeka ku lubuto same obutazaala n'abaami abamu balina ensonga zaabwe zibagaana okuzaala tujjanjabisa ki nzijanjaba yemu omuli enkwasa ezitawera prostate egaziye omusajja tamalaako bulungi ulcers still tusobola okukozesa obuyiso bwaffe buno n'omuliro okusobola okujjanjaba endwadde ezo ate ne tukwerako eddagala eryaffe lyetuba twetegekegama lwe sijja nengamba nti nze nga bataddeko obuliro sijja kutwala ddagala si buli mulwadde ajja titumuteekako obuyiso n'omuliro wetutuukira okuteekako obuyiso n'omuliro kiba kinene obulwadde buba bw'amaanyi naye bino ebya bulijjo omutwe gunuma mpaayo ku sabbuuni mpaayo kulya alusa wootuukira okukola fire therapy ne acupuncture the worst eba efuse has come to the worst ng'obulwadde ndaba buli ku second stage oba third stage yes mbadde nsaba nzijjako obuyiso ebale nnyo tubujjako bwe tuti tebuluma tebuzimba tebuleeta musaayi olabyewo omusaayi awo tebuzimbye bulungi nnyo musawo kano kayisizeewo ddala buli omu bumalako eddakiika 15 oba bumalako eddakiika okusinziira ku bunene tebulina kusukka ddakiika 3 kati towulira nga emikono owulira giwewedde wadde obadde towulira nti mirwadde birelaxing emisuwa omusaayi ne gudduka bulungi so ku bigi tulina enzijanjaba eyo titujjanjabisa obuyiso n'omuliro musawo tusiibule
emboozi teba nkadde. Kifuna nawe nja kusanyukirako mu nywegano ddama.